of the candidates or the political players to love our country. All participants in the electoral process should love our country and feed it with our labor and respect for its values. It is therefore important that candidates at all levels and voters should desist from acts that can destroy the peace and the foundation of economic and political development built with the sweat of many Ugandans. Brothers and sisters, we do not want another war and a violent change of leadership in our country, as nobody but the authors of such violence stand to benefit from such violence. Candidates and voters should therefore avoid the use of language and behavior that fuel hatred and violence. In the same vein, we call on all registered voters to turn up on polling days and exercise their rights to choose the leaders they want. We strongly appeal to you to reject bribes in the form of money, material things, and empty promises from any political group or individuals meant to compromise your conscience and the right to freely choose your preferred leader. God created you with value that no amount of money or material gifts can buy. Fourthly, we want to bring about balancing between health and the right to vote. We have learned from the latest statistics that COVID-19 infections are on the rise, partly due to unregulated political activities and failure to enforce the guidelines in many other public spaces. In those instances where public agencies have tried to intervene, this has been done at a high cost. Many Ugandans have lost their lives in the process. Today, we see more vigor in enforcing the procedures within the political environment, while areas such as markets, I'm talking of open markets, remain completely unregulated. This has given the impression that the SOPs are being used as a ploy to curtail political activities of opposition groups. Therefore, we recommend the following. If indeed it is true that all unregulated public gatherings aid the transmission of the virus, government should apply a comprehensive approach that targets crowded places, such as markets, not just political activities only. 2. Enforcement of the election guidelines and the SOPs should be applied to all political groups equally, without fear or favor. 3. Candidates should encourage their supporters to observe the SOPs and avoid large gatherings of excited supporters that can easily aggravate the situation. In enforcing the SOPs, security agencies must put the lives of citizens in the forefront. Use of excessive force and loss of life to prevent the disease COVID-19 is counterproductive, as it leads to the same outcome. Protecting the rights, we find it as an important exhortation. We bishops have already emphasized the important role journalists and the media as a whole play in an election. It is in that same spirit that we call upon the state to respect and safeguard press freedom in the interest of promoting the common good and the respect for the fundamental human rights and the freedoms enshrined in our national constitution and various international human rights instruments.
We condemn any unprovoked attacks on journalists covering the electoral process and urge the police and the other security agencies not merely to apologize to the media fraternity, but also to expedite investigations into these incidences with the view of bringing the culprits to account for their bad actions. Similarly, we ask all journalists to exercise their mandate with humility and desist from any provocative language and acts that can inflame violence. Media houses and practitioners must be objective, practice responsible reporting, and serve all sections of people without any bias, since irresponsible reporting can be a cause of chaos that can lead to violence and untold suffering. Amid the confusion of voices and messages that surround us, a journalist is called to be a new witness to the truth, thus becoming a bearer of hope and a confidence in the future. I'm using those words of Pope Francis, but which words we find that they are helpful to every human being. Media owners and practitioners should allow all political players to access their airwaves upon fulfilling the relevant business terms and conditions. Moreover, the state should guarantee equal access to all state-owned media by all candidates, irrespective of their political affiliations, in order to achieve the objective of scientific political campaigns in the face of COVID-19 pandemic. Dear people of God, we Catholic bishops of Uganda remind you of our noble motto, for God and my country. We therefore reiterate the fact that elections are a very important aspect in any democracy. It comes with many expectations. We therefore call upon all players to conduct themselves in a manner that promotes peace, unity, equality, freedom, and social justice. We should all focus on building and not destroying our common home, which is Uganda. We cannot do this unless we exhibit high level of political maturity. This includes accepting others who are different from us in their opinion and belief. We urge those responsible for organizing the forthcoming elections to establish a credible electoral process whose outcome will be respected by all stakeholders. We call upon all voters to turn up in large numbers to cast their votes for candidates of their choice. Finally, the elections are over. We, the Catholic bishops in Uganda, we advise the ruling party that will come to power after elections to initiate a process of national dialogue and reconciliation. There are many outstanding issues in our country that cannot be resolved by elections or mere change of leadership. Ugandans need to be given the opportunity to chart a future together and strive to promote a society befitting God and mankind. May God keep you safe during this election period. May He inspire you to be agents of peace. May He give you the courage to witness the love of God in your daily interactions with your neighbors. For as Jesus taught us, blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. That's why we give the title of our pastoral letter, Blessed
are the peacemakers. Finally, I therefore take this honor to launch the pastoral letter of the Catholic Bishops of Uganda titled, "Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God." We ask the clergy and all people of goodwill, political candidates, and every Ugandan to explain the content to the people and the relevant organs of the Episcopal Conference to circulate widely. We have done this for God and our country. Thank you. Bagalwa gatusinzira wano ensambya tusomye ebbaluwa y'abasumba y'abepiskopi ba Uganda abakatoliki ekwata ku kulonda ate n'obulamu obunaabaawo nga okulonda kuwedde. Ebbaluwa eno mpanvu nnyo ddala mu Lungereza, ginkakasa nti mujja kugisoma ate era mwongere okugitegeera. Naye mu bufunze tutandise n'okubalamusa mwenna nga tubaagaliza emikisa gya Katonda. Ne tugamba nti omwaka 2020 gubaddemu ebintu bingi, naye tuggyeeyo bibiri. Ekisooka ky'ekyobulwadde obwa ssenyiga, ekyo twakyogerako mu bbaluwa yaffe ey'amazaalibwa. Ekyokubiri nti mu Uganda mu mwaka 2020 twatandika okukola kakuyege okwetegekera okulonda mu mwaka guno 2021. N'olw'ensonga eyo ebbaluwa eno gye nsomye gye mbasomera bwe bubaka bwaffe ng'abeepisikoopi. Tetwogedde ku birala bingi nnyo, naye twagadde twogere ku bikwata ku kulonda. Si gwe gusoose okwogera ku kulonda mu nsi yaffe eno Uganda. Okuviira ddala mu mwaka 1961 Archbishop Kiwanuka yawandiika ebbaluwa eyalina omutwe ogamba nti Kereziya n'eggwanga ebyokugoberera. Okuva olwo abeepisikoopi abakatoliki bazze bawa ebbaluwa ku bikwata ku Uganda ebitali bimu by'ebyabufuzi, obulamu obwa bulijjo, ebyobulamu. Mu butuufu eno yegenda okubeera ebbaluwa eya 25 abeepisikoopi gye bawandiikira abantu ba Uganda. Bye twogerako bingi. Ng'abeepisikoopi abamu muyinza okutubuuza nti ebyo bibakwatirako wa? Waliwo n'abamu abatugamba nti musigale ku kituuti bwe mba muyigiriza, muleme kwogera ku politics. Tetuli bannabyabufuzi, naye nga bannayuganda citizens naffe tulina omugabo mubiri mu Uganda, era ku kyonoova olaba nti naffe tugenda ne tulonda. Ekirala, tuli basumba bammwe. Tetuyinza kulaba bitagenda bulungi ne tusirika busirisi kwe kwogera kuno. Tulina ekituwa amaanyi bwe tulaba nti mu kitabo ekitukuvu eri ku ludda lw'Abakatoliki n'Abakristaayo, ekitabo ekitukuvu nga kitulaga nti Katonda yatumanga abantu be babe balanzi oba Kristu oba abatume okwogera eri abantu be, naddala bwe babanga nga waliwo ebitagenda bulungi. Awo nno naffe si kugamba nti tubuliddwa mirimu gya kukola, nedda, tulina mingi ddala, naye kino kitukwatako ddala. Awo nno mu bbaluwa eno tuwadde ebintu bitulowooza ebikulu. Ebbaluwa eno erimu emitwe ebiri. Ekisooka kyogera ku mbeera y'obulamu, embeera y'ebyobufuzi nga bw'eri mu ggwanga. Wano tusiima bannaffe abeevuddemu okwesimbawo balondebwe mu bukulembeze. Beebale nnyo. Era twebaza akakiiko k'ebyokulonda akeevaamu ne gaga nti okulonda kujja kgenda mu maaso wadde waliwo obulwadde obwa ssenyiga COVID-19. Naye ku ludda olulala waliwo ebitali birungi nga tetuyinza kubisirikira ne twagala birongoosebwe kati nga twetegekera okulonda mu biseera ebyokulonda ate ne bwe tunaaba nga tumaze okulonda.
tugambye nti waliwo abantu abamu abatafuddeeyo kulabirira mirembe n'eddembe ly'omuntu. Tunajjukira nga 18 ne 19 Novemba bannayuganda bwe baawakanya ekyo ekyali kikoleddwa mu kitundu ekimu ku mukulembeze omu akulira National Unity Platform, bwe balaga obutali bumativu ku kyali kikoleddwa, ebyavaamu tebyali birungi. Abayitibwa ab'ebyokwerinda ate bavaayo n'amaanyi mangi, era tumanyi abantu bangi abaafa, abalala bakyanyiga biwundu n'ebintu bingi nga byalimu miliyoni za siringi ezaayonooneka. Naye ne wetwogera kaakati abantu abaalumizibwa tebannaba kufuna bwenkanya. Tugamba nti eggwanga, ensi lirina okukuuma emirembe n'okutaasa bannayuganda obutafuna busambattuko, obutabonyaabonyezebwa. Naye ekyo tulabye ku bibaddewo nga tekivuddeeyo bulungi mu bitundu ebimu. Ne tubuulirira bannayuganda mwewale okukozesebwa, abantu okubakozesa ng'akadaala. Ne tubalabula mwewale okutiisatiisa abo bennyini abeesimbyewo bali okulondebwa baleme kutiisatiisa bantu, ate n'abantu ababawagira abo baleme kubatiisatiisa. Era twogedde ku bantu abatalina bugumiikiriza, ekyange kyokka kyekikola, tebaagala kuwuliriza balala. Ekiseera eky'okwetegekera okulonda tuwuliriza amaloboozi g'abantu abatali bamu, owuliriza gwe n'ojjamu. Naye waliwo abatalina bugumiikiriza, ne bakiraba ng'olutalo, ne batandika okukolera obubi ababa batalowoozezza nga bo. Ebibiina by'obufuzi weebiri byakkirizibwa era nga bikkiriziddwa okwetaba mu kulonda kuno. Naye oluusi mu bibiina mwennyini mulimu okugugulana, oba ebibiina n'ebibiina nabyo nga bitomeragana. Ekyo nakyo tekiyambye ensi eno kufuna mirembe. Oluusi nno mwe muvudde okulaba nti abantu abamu bavudde mu kibiina kyalimu ne yeesimbawo obwannamunigina independent. Ate bwe tutunulira mu kibalo okuviira ddala mu 2005, kino kikosezza engeri y'okulonda n'okwesimbawo. Tuvumirira abantu abafudde okulonda ng'akadaala ak'ebyobusuubuzi kufuniramu ssente. Ekyo kikyamu. Kibe eyeesimbawo okugula abantu oba omuntu okusobola okulonda ne yeewaayo okugulibwa. Ekyo kikyamu, muleme okukikozesa. Tuvumirira abo bonna abakozesa enguzi, bribe, okuyisaamu endowooza yaabwe mu kulonda oba bo bennyini okulondebwa. Ekyo nno kituleetedde obuzibu bungi mu biva mu kulonda n'okulonda kwennyini. Tugambye era kye tulabye mu biseera bino bitwakabeeramukko mu kwetegekera okulonda, waliwo abatiisatiisa bannaabwe, intimidation. Ekyo nakyo kikyamu, kireetedde bannayuganda bangi obutaba na mirembe. Kiringa bw'onolaba abali enguzi, ne kino nakyo kikyamu. Engeri y'okukwatamu obululu ng'okulonda kuwedde. Ebiva mu kulonda bisaanye okukwatibwa n'obwegendereza. Tugambye nti mu myaka egy'emabega eyo bwe wabangawo okulonda, ebiva mu kulonda bwe bitaakwatibwanga bulungi, byebimu ku byaviirako abantu okuleetawo obwegugungo. N'abamu ku mirundi egimu ne bagenda ne bassaawo entalo. Tumanyi bulungi ebyava mu mbeera eyo, kuba nti baba bawangula, naye ebyavamu si birungi. Awo nno
ku mulundi guno nga tukubiriza naddala akakiiko ak'ebyokulonda okulaba nti ebiva mu kulonda bikwatibwe bulungi n'obwegendereza ate n'amazima. Abamu bakozesa olulimi oluvuma. Bassebo ne bannyabo bwe weesimbawo oba bwe wagira omuntu wo totumibwa kuvuma. Muleme kukozesa lutalo lwa bigambo, naye yogera ekikututteyo n'ekyoyagala okukolera abantu nga tovuma wadde okuyisaamu banno ebigambo ebitali birungi. Tuli mu bulwadde obwa ssenyiga nga minisitule y'ebyobulamu yatuteerawo amateeka awamu gagobereddwa naye awalala tegagobereddwa. Sijja kubiddamu byonna mubimanyi, naye ffe tugamba bwe tuti nti akakiiko k'ebyokulonda ak'eggwanga bwe kaagamba nti abantu bagende mu maaso n'okulonda ne kateekawo n'amateeka, kaagamba abantu obutakuŋŋaana bangi, naye ekyo kyali kisuubiddwa nti banaafuna omukisa okukozesa emireereetu, rediyo n'ebifaanako bwe bityo, television, naye ekyo nakyo tekivuddeemu bulungi, kisaanye okutereezebwa. Wadde nga twagala obulamu, naye ate oluusi mu kwagala okukwasisa abantu ebiragiro ebitangira COVID, ate obulamu bw'abantu busaanyiziddwawo. Ne weesanga nti abantu bangi battiddwa mu kwagala okubakwasisa amateeka ga COVID. Kale ne weebuuza nti COVID atta ate neeno ne bafa, kiriwa ekitaasa kinne waakyo? Tukubiriza abo bonna abakulira emikutu egy'ebyamawulire okuwa omukisa kyenkanyi eri abo bonna abaagala okugikozesa, naddala bwe baba nga abasasudde oba nga batuukiriza ebibasabibwa mu butuufu bwabyo. Tusaba akakiiko ak'ebyokulonda kabuulirireko abantu abayitibwa ab'ebyokwerinda naye nga baserikale obutayisa bubi abo abagenda okulonda. Mu bitundu ebimu ba RDC nabo bawulikikiddwa nga batangira abeesimbyewo obutakola campaign mu disitulikiti zaabwe. Ekyo nakyo tugamba si kirungi, si kituufu. Mu kiseera kino tulabye nga bannamawulire balumbiddwa nnyo, bakubiddwa, waliwo n'abamu bakyali mu malwaliro banyiga biwundu. Bannamawulire bwe bakola obulungi omulimu gwabwe, tumanyi bulungi nti bayamba ffe ekibiina okumanya ebigenda mu maaso, ate bwe kuba kulonda tusobole okulonda kye tumanyi. Tuvumirira abo bonna abakoze obulabe ku bannamawulire n'obulamu bwabwe. Ne tukubiriza nno akakiiko kano ak'ebyokulonda bwe baba nga baleese abaserikale okubakwasizaako omulimo, bagukole bulungi nga tebazze kusaanyaawo bulamu bw'abantu. Nedda, ekyo si kye kibaleeta, naye bajja kutaasa abantu n'ebintu byabwe. Naye bw'otunuulira ebibaddewo mu biseera bino, obulabe ekyali juze Masaka n'ebitundu ebirala, ekyali mu bitundu by'e Tororo ku kandidate omu Amuriat, olaba nga obulamu bw'abantu bwali mu matigga mu mikono gy'ab'ebyokwerinda. Abantu abo abamu abakoze ebikyamu boogeddwako, naye tetunnaba kuwulira kivaayo oba babonerezeddwa oba ki ekiddako. Tugambye nti nga tweteekerateekera okulonda, abantu tebabanguddwa kimala, voter education, tebabanguddwa kimala. Omuntu waba tabanguddwa, oluusi kwe kuva ensobi ezikolebwa mu kulonda, naddala ku bupapula obwo bwe tuwandiikako. Mu baluwa yaffe eno tuwadde emiwendo mu myaka egitali gimu, ekyo nga bwe kikosezza abantu.